Ekimu ku bitumenya bye bigambo by'abantu, naye omuntu yenna ajjumbira ekigambo kya Katonda, ebigambo by'abantu aba talina space yaabyo. Tosobola kuba ng'ojjuza ate nabo ne bafuna bwe bateeka. Omuntu alina ekigambo kya Katonda gy'alaga aba alabayo, okubanga tuli mu lugendo. Ekigambo kya Katonda ye ttabaaza y'obulamu bwaffe. Psalms 119 verse 105. Ekigambo kye ye ttabaaza eri ebigere byange n'omusana eri ekkubo lyange. Ebigambo by'abantu tebirina bwe bikuteerawo nzikiza ng'ate olina ekigambo kya Katonda ekyaka mu mutima gwo. Aboogera ebigambo baba bagenderera kukulemesa, baba bagenderera kukumalamu maanyi, baba bagenderera kukunafuya. Ebigambo byabwe biba byakukuwanula waggulu okke wansi, naye ate kubanga gw'ojjumbira ekigambo kya Katonda, tebalina bwe bakuziyiza, kubanga omusana gwakira gy'olaga ate ne tabaaza byombi bya njawulo. By the way, omusana gukola misana, etawaza ekola kiro. Kati ekigambo kya Katonda kiservinga wonna. Ekigambo kye ye ttabaaza eri ebigere byange. Ettabaaza ekola kiro, tosobola kujjayo tooki misana, ate bwe bukya gwe musana mu kkubo lyange. Era bw'okifuna kitereke, totereka bigambo bye bakugambye ku mutima, tereka kigambo kya Katonda. Ekimu ku bitawaanya mu lugendo luno, tuteresa ebigambo bye baatugamba. Baakugamba tolizaala, ekyo n'okitereka. Baakugamba tolimaliriza misomo, ekyo n'okitereka. Baakugamba tolizimba, ekyo n'okitereka. Baakugamba nga ggwe ani alikuwasa, ekyo n'okitereka. Bw'oba oli bweru, baakugamba ofune obutuuze ng'obufuna mu makubo makyamu n'ogaana, ne bagamba tolibufuna, ekyo n'okitereka. Abooluganda, njagala okwogerako nammwe ku bugazi bw'ensi eno. Nga bw'oddira amazzi amabi n'omala n'okunyeenyamu bw'oti so that gaggweramu ddala mu bbaafu oba mu baketi n'ogayiwa eri, nkwegayiridde, yiwa eri kasasiro otereke ekigambo kya Katonda.